muka programu yaffe wano ku Baba Television era nga twebaza nnyo mwe abalabi baffe programu yaffe eno eyagangamuka akanyumiro kusinza wetubanga twekateeka okugenda okukola emirimu gyaffe kya muwendo nnyo abooluganda okubanga tugangamukira ku kigambo kya Kibumba mu weekend nga tukidi nti Kibumba mu weekend ajja kubanga tukola bulungi n'olwa programu eno mukwano gwange kubanga kya muwendo nnyo okutegeera ekyama Ebayibuli egamba nti Katonda yalina omukisa era omukisa gwe taguteekako buyinike kati obanga omaze okugangamuka ng'oli ku programu eno ng'ojakola oli kufuluma oli kujakola kya muwendo ino okubanga ota Katonda amaiso go okuba eti Kibumba mu weekend niwo olina omukisa era omukisa gw'ogaba kugo totaako buyinike ekituyamba okubanga tuwangala mu nsi muno kwe kubanga tukolera mukisa gwa Katonda ekyo neetaaga otegere nti kyama kikyo kyama ng'Ebbayibuli wegamba mu ngero 10 olunyiriri olwa 22 nti omukisa gwa Mukama gwe gugagawaza so tagata buyinike wona wamu nago nti Katonda obugaga wagenda okuwa ogenda kubusanyukiramu ogenda kulya emmere yo bulungi ogenda kukola emirimu gyo nga teweeralikirira kubanga tagenda kuteekako buyinike Katonda wuli wakuwa omukisa omukono gwe gukubeerako ekyo kyoba olaba nti mukwano gwange abantu bali mu byawandiikibwa muno abagolokanga ne balina ebintu bingi nnyo Ebbayibuli eyogera ku musajja nga Yabezi nti yalina ekitiibwa nnyo okukira baganda be naye erinnya liryokalyoka nga limuleeta obuyinike kati naffe tubeera mu nsi muno owooluganda nga n'amanya gaffe gabeerako obuyinike ebigambo bye twogera nga biriko obuyinike endowooza yaffe ng'eriko obuyinike naye buli woogolokoka n'ogamba Mukama na buli kyandibadde nga kindeeta obuyinike na buli kibadde nga kindeeta okuwonaawona Katonda nsaba kubanga gwe Katonda olina omukisa era omukisa gwe teguliko obuyinike ekyo n'okitegeera nga kyama kubanga booluganda Katonda wanaabeera ku lulwo ogenda kuyimira watayimirikika Katonda wanaabeera ku lulwo abamu we baalemerwa ogenda kufunirawo Katonda wanaabeera ku lulwo ebyalemesa abalala togenda kubanga olemererwa kubanga kyawandiikibwa nti we naabeeranga ku lwamwe ate omulabe bwe manaabeeranga yaani ekitegeeza nti mu nsi buno abooluganda we tubanga tumaze okugolokoka nga tuganga mwike okutegeera Katonda kyama kikulu ino mu bulamu waffe kubanga Katonda ye muyinza w'ebintu byonna era wobanga ogolokose n'ogamba Kibumba mu weekend ajja kubanga akulembera amagenda gange n'amanda gange era n'ogamba Mukama Katonda amaaso go galeme kunvaako galeme kuva ku mirimu gyange era Mukama neetagerera omukisa oguva gy'oli kubanga kugo teguliko buyinike abantu bangi nnyo abalabika nga balina omukisa naye nga balina obuyinike abantu bangi nnyo abalina ngo balaba nga atambulira moroka enyirira naye nga mukwano gwange bimufaako nga biriko obuyinike abantu abasinga obungi bafunye obugagga nga buliko sadaka ya musaayi abamu bagenze mu bya Illuminati kisimbo baagala bugagga obalaba mukwano gwange naye byonna bye bakola ebyo biriko obuyinike naye Katonda wanaaba nakuwadde omukisa n'ekyoyagala kyonna kyonna ogenda kubanga okirya kati abamu babeera n'obugagga naye nga buliko obuyinike bulimu endwadde omuntu nabeera mugagga naye nga alina endwadde zonna zonna eziri ku nsi alina pressure alina goita alina kawotongo naye Katonda omukisa gwe wabanga amaze ogukuwa n'endwadde zitogenda kuziraba ekyo olina okukitwala nga nsonga nkulu nnyo kyewola ti wetugolokoka tulimenta okusembeza Katonda esala yo mukwano gwange ekintu kikulu nnyo okuva mu kamwako ffe ng'abaweereza ba Katonda tubateekateeka nti obeere nga n'esaala ekufulumya amakaago n'ofukamira amaaso go yali waggulu nnyo n'omugaati Mukama kulembera amagenda gange Mukama emirimu gyange ngiteeka mikono gyo Mukama abakozi bange mbateeka mikono gyo Mukama buli kyengenda okola nkiteeka mikono gyo kati esaala ye gy'osaba n'ogamba Mukama emirimu gino si gyange naye ndi muwanika emirimu gino gigyo Mukama jangu ondungamye jangu ompa omwoyo w'amagezi omwoyo w'okutegeera Katonda agaba amagezi agakola sente Katonda agaba amagezi agakola sente neetaaga okuwulira nti abamu we balowooza nti bagenda kukola moloosi ate ebizibu by'abantu egenda kubeera bizinesi yo wona ategeera Katonda nti abamu nga beemulugunya abamu nga baweddemu amaanyi ebizibu byabwe ate egenda kubeera bizinesi yo mu linnya erya Yesu omwana Katonda ekyo Katonda kikukolera ddala mukwano gwange ng'otegedde Katonda nti nina omukisa gwa Katonda nti abamu we bakaabira amaziga abamu we balemereddwa ate yebeera bizinesi yange nga nze mbikola ku ebyo ebiremye abalala ekyo Katonda kikumpeere mu linnya erya Yesu Kristo abamu nga bagamba nti ekibuga kigaanyi gogenda gamba nti ekibuga ngenda kukiwangula
kubanga your confession is your possession. Omuntu agoloka n'agamba ekibuga sigenda kukisobola nga byayogera kati gwe tolimenti kubyogera ebyo olw'okuba olina asaala olw'okuba n'okwikiriza Katonda akolagana bakazi balina okwikiriza n'agamba nze ekibuga tekigenda kundema kubanga ensi eno ya Mukama n'okujula kwayo era omusajja w'amaanyi ayingira mu kibuga eky'amaanyi n'akankanya amaanyi gaakyo ekitegeeza nti ekibuga n'obugaga wamu wonna Mukama mwetaaga ow'emaserengeta ow'emambuka ova ku mukono gwa kono ova ku mukono gwa ddyo omukisa ogwo gwonna Mukama ngwetaaga n'ogolokoka n'ogamba Mukama Katonda kati nkoowola mukisa ogw'emaserengeta gunabeera ku bulamu wange ogw'emambuka gunabeera ku bulamu wange oguba ku mukono gwa kono gunabeera ku bulamu wange ogw'omukono gwa ddyo gugenda kubeera ku bulamu wange omukisa oguba wansi w'ensi kugenda kubeera ku bulamu wange omukisa ogutonya nga guba mu ggulu kugenda kubeera ku bulamu wange omukisa gwa jjajja Ibulayimu kugenda kuba ku bulamu wange omukisa gwa Mukama Katonda kugenda ku bulamu wange era ngenda kukwata dola ngenda kukwata euro ngenda kukwata siringisi ngenda kukwata sente era nze bagenda kumpita bando kubanga ngenda kubeera nazo mu bungi kati ebigambo ebyogera mukwano gwange oba oli kweragulako togenda kweragulako tiyalwala ebiremye newankubadde ng'olabika nga biganye enkya your position genda olwalero bizibadde zijja naye nezituuka wezituuka nezifuna ku jaamu naye enkya zigenda kuba nga ziyingirawo olaba kwegamba ng'olina okukkiriza ng'omuntu wanaaba nga ayagala kukyalira n'atambula mu lugendo n'atuuka watuuka eiza emmotoka neefa oba n'afunamu jaamu kati naawe munsi y'omwoyo gwekkiriza olunaku lwaleero nti obugaga wange bufunyemu wa jaamu naye saayo na bugenda kutuuka wano bugenda kutuuka wano bino byendabako olunaku lwaleero tebirime nti kunsalirawo naye nze kyemanyi nti omukisa gwange gujja era nze ngenda kubeera mugaaga sigenda kubeera mwavu era nze ekimanyi n'afulumanga n'omukisa era nayingiranga nagwo nze ekimanyi nti Katonda oyo ampere ddala omukisa era omukisa gwe teguli guyinike kwegamba n'obeera omusajja naye ng'olina okulowooza ku Katonda yekka ebabuli nga wegamba nti naye ebigambo bino n'ekigambo kino tekivanga mu mutima gwo naye onakirowoolezangamu emisana n'ekiro era wootyo Mukama Katonda waatyo wanaakukuumanga bulijjo n'agendanga yonna ebigambo byo Katonda yali ayogera ne Yoswa ensolo esooka olunyulo 8-9 ekitegeeza nti Katonda omuyinza w'ebintu byonna atwagala n'okusinga nga wetulowooza kyeba yagamba mu kigambo kino agamba ti nze njagala banjagala naawe ananyikira ng'okunoonya banandabanga ekitegeeza nti gwenyikira mu kigambo kya Kibumba omuwaikendi bwe tunanyikira mu kumunoonya n'okutegera ekigambo kye abooluganda awo wali ki obulokozi waffe era amagenda gaffe gagenda kuba nga gatereera emirimu gyaffe giyinza kuba nga gitereera kubanga emirimu gyo oba omaze okugiwonga mu maaso ga Kibumba omuwaikendi kyewala ti porogaramu yaffe eno eyagangamuka kanyomero kusinza gwe ogangamuka ebigambo ebyogera omanyi nti birimu okusinza gwosinza businza ebigambo byogera birimu okusinza n'ogamba Mukama nze kimanyi olwaleero lugenda kuntambula bulungi n'olw'ensonga baganda bange tukkirize ekigambo kya Katonda tukigolokokeremu tugenda kulabiramu omukisa mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omutukuvu nze muweereza wammwe Pastor Ndambya Kenneth okuviirira mu God in Grace International mu kibuga eky'Ebugembe osobola okunfuna ku 075 8 255 075 255 n'olw'ebigambo bya Oluganda tugenda kusaba essaala Kibumba weekend nkwebaza kula baganda bange abagenda okola taata mbayimusa mbateeka mikono gyo nga gwe Katonda olina omukisa era Bayibuli egamba nti omukisa gwe tekuli buyinike taata nga buli buyinike wonna owandibadde mu magenda gawe taata nga buli buyinike wonna owandibadde mu maka gawe owandibadde ku maka gawe taata mbugoba naye mbayimusa nga mbateeka mikono gyo obakulembere era buli kye bagenda okola kyonna Mukama nsaba kiraba omukisa kubanga Katonda ogaba omukisa era kugo toguteekako obuyinike na buli kye bagenda okukola kyonna Mukama nkitadde emikono gyo obakulembera amagenda gawe n'amanda gawe obawa omukisa nga bafuluma era nga bayingira taata mbasiringa n'omusaayi gw'omwana gw'endiga era leka omusaayi gwo Mukama guboogerere gye banagenda yonna Mukama taata nkwebaza kubanga ekyo maze okukikola mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omutukuvu. Be blessed and be blessing in Jesus' mighty name. And we all say, Amen.